Ekitawuluzi. Ekitawuluzi okuva mu Afuuse Entertainment. Ekitawuluzi koza temuli nsonga buli kyenkugamba temuli nsonga. Ono omwana omwana muleke. Omwana bwaba wange nawe aba wuwo. Nanti tokkiriza bibi kibyalina. Lwaki tayina bibi mbiraba nange. Lwaki tobikiriza? Nze mutwe waka. Irezaako bikulaga lwembikulaga oba kusaidie lwembikulaga oba kusaidie. Sigenda kiki. Nedda ebintu bikwata bukwasi bulala. Sina kyenkutte bulala inspector buli kintu ngezezzaako kikwata bulungi. Ne buli lwentuuka okwogera ensonga ng'otunula muli. Njogera ku kino ng'otunula muli. Byonna obyewolereza byonna obyogedde. Noyagala nkole kiba kigamba weebuzaabuza wakubira essimu kyagala kwata simu. Essimu kati bw'ateeka oba wamblocking oba wakola essimu yo teriiko. Si kwebuzaabuza essimu yagwa mu mazzi. Buli gwe ngamba essimu yagwa mu mazzi. Ate ongamba nani? N'ab'omukyalo. N'obulwe mbagamba nti munnange njagala kino bamuperese ku ddagala oba kiri bagamba essimu yagwa mu mazzi. Mwena ezammwe zaagwa mu mazzi. Eyange nani? Kugambye n'ab'omukyalo we mbakubira bangamba kimu essimu zaagwa mu mazzi. Kati yagala nkole ki? Ensigaza olunaku lumu lwokka mu kinje yagala nkole ki ddala? Byonna mbiwulire era bituufu naye nange nkunnyonnyodde essimu yagwa mu mazzi ng'ate obudde obujjayo nange olumu ne bumbula. Bukubula butya? Onyoka saa meka mu kinjaajo? Ewange nzigalawo ssaawa. Nawe kimanyi ngenda okunyoka olumu nga nkooye era nsala busazi paka waka. Kati yagala nkole ki ku mbeera gye ndimu? Nali kati olaba kati kozze era byonna tugenda kubigonjoola tugenda bisootinga. Nagamba tukulenga ebintu mpala waga nesigadde olunaku lumu lwokka. Kati wangamba olina wootereka ssente zimpe ngende ngula ebikozesebwa. Ssente zo nina wenzitereka era nsuubira mu bbanga ttono okuziggyayo. Ate nga nsigaza olunaku lumu. Tetugenda okukola oba tugenda nsooke neewole ndete ssente gwe yagenda kuleeta ssente kati bwe najjayo ziri eri. Ndyoke nzizzeewo naye okola kubanza mu bulamu namwani wabwe nina kadde ezo kasanja nsobola teekamu mwana nina kadde 2 mbadde tutagala nti wakangule yadde ku kimate nti omukazi kyayinza okwambala era kadde 2 ze mbaddemu zona zino ziyulise n'okuyulika sinajja nsobola teekamu omwana nti yiiro. Mwami Konkome taata. Sayinza okukulaba oze. Mwami Konkome. Twesimye nnyo. Kati koze mulengera. Buli kigenda kutereera the special one. Inspect. Kati bino biki bye mukola? Sokole kunnyonnyole. Ate kati biki bye mukola? Ono mulengera. Omanyi Konkome. Omukyala wange ono mbadde sitegera bintu bye. Mukyala wange alinga alina obuzibu. Njala otereza amaka gaffe. Ebintu byogera mukyala nabanga alina obuzibu ku mutwe. Nende tamulengera. Akabera amaka gaffe gano. Addemu agazze mulayini. Kulegera. Kati guma mulengera abe ku kyako. Inspect. Nze simanyi kituuse mu maka muno. Kati bino biki bye mutuuse n'okuleeta omusawo ewaka wano. Otuuse n'okusitula omusawo gyali omuleete mu maka muno kiki ekiriwo? Nsonga ki eziriwo ezireesezo? Leka akukebere. Ngenda kuwa ssente. Mba ssente z'olubuto kyondeekanya. Kyagala okumbonyabonyaza omukazi ku mbeera gye ndimu nga ndi muzito bwe nti mpa ssente. Kiki tuliko wa? Abadoze. Mpulidde ssente z'olubuto ate olubuto lw'ebiti. Ate wali kyowulidde. Namwandu naye olubuto olwo ddala lwange. Saagala oyingire mu nsonga zino kuba oli mwana muto. Ssente z'olubuto mukinjagi bino bye wampisa okulaba. Nga nsaasa okulaba. Bino bye wampisa okulaba. Sakukakkane. Nzikakkane biki mpulira Namwandu akugamba ssente z'olubuto ssente z'omwana nzikakkane biki. Tongamba nti luno olubuto Namwandu lwono. Lulwe ate lwani. Rani? Akul. My God. Mchinjaji. Why are you doing this to me? Why? What is happening to me? Mchinjaji, ongate nono omukazi kino ekikazi ekikadde. Ani goyita mukadde gwo.
Oh my God, what is this? Muchinjaji. Tungamba ntongatikane akana akato. Kenzaala obuzazi. Ungena mwana mutogo, ungena nayo mwana. Muchinjaji biki bino byokola ddala biki bino? Nyakusabanga sente ngozi wakakana nena mandu naye gukazibwa obutaswala olubuto ogamba lwa muchinjaji wano jjo nawulidde ogamba lwa tatu olubuto lwagwe kana gwe wandinde senze ndekamu oyagala kubanza nja kuvunukulira kensi vamajimvunukulireko oli mwana mune wepaka ku bintu byotasobola kikuyingiza mu nsonga zotasobola sina buzibu sebo okyobona kitibwa kyabajjajja sikuyinaako obuzibu nedda muzukulu ali kumandeetedde ono okukolako ono ataba kitibwa bajjajjabe nedda sina buzibu bwonna obuzibu oli mu mutwe sikuyinaako buzibu abeera agamba nti omwana oli alina olubuto oyo mwana talina lubuto abeera agamba nti sibyogerangako sikyoga nti omwana alina olubuto oyo gwe wawuliddeko ngaakyogerako sinaba kukyogerako sikuyinaako obuzibu bwonakyeeza alina obuzibu ku mutwe sinaako buzibu sibulina muzukulu okakasa onakkiriza mbigenda okugambibwa amaka gano ebizibu ebigalimu nga biyitirivu ngenda bikkiriza onakkiriza ota gwe onoofumba mpaka okufa kuli twawukanya ngenda kufumba paka okukola kuli twawukanya kiwe muzukulu gabana ne bajjajjaabo nywako gabanako nywako baba ninze buuma bwange obuuma nja buleta genze baba tongamba tutoyagala okujja mu lwali lwa muchinjaji waleera kujja mu lubuto lwange oyo namwandu ampayiriza naye gwe ngombe gyeyogera amazima muchinjaji namwandu oyo ampayiriza kiki kyesikuwaddeko olekojja mu lubuto lwange namwandu ampayiriza nze gwe kiki kyesikuwadde gwe olekojja mu lubuto lwange sasa batongozi wakushiriza kakawala nga zimwe kusabu ya mtoto chabo no